Zabbuli ey'enkaaga Katonda agolokoke abalabe be basaasaane, era n'abo abamukyawa badduke mu maaso ge. Ng'omukka bwe gugobebwa, obagobe bw'otyo, ng'envumbo bw'esaanuuka ku muliro, ababi bazikirire bwe batyo awali Katonda. Naye abatuukirivu basanyuke, bajagulize mu maaso ga Katonda. Weewaawo bajaguze n'essanyu. Mumuyimbire Katonda, muyimbe okutendereza erinnya lye. Mumukubire oluguudo oyo yeebagalira mu malungu. Ya ly'erinnya lye, era mujagulize mu maaso ge. Kitaabwe w'abo abatalina bakitaabwe, era asalira bannamwandu omusango, Katonda mu kifo kye ekitukuvu ky'atuulamu. Katonda awa abawuulu ennyumba, ajja abasibe mu kkomera okulaba ebirungi, naye abajeemu batuula mu nseekaze. Ayi Katonda, bwe wakulembera abantu bo, bwe watambula mu ddungu, ensi n'ekankana, eggulu ne ligwa mu maaso ga Katonda. Olusozi luli Sinaayi ne lukankanira mu maaso ga Katonda, Katonda wa Isirayiri. Gwe, ayi Katonda, watonnyesa enkuba nnyingi, n'onyweza obusika bwo bwe bwali nga bukooye. Ekibiina kyo kyatuula omwo, gwe, ayi Katonda, wateekerateekera abaavu olw'obulungi bwo. Mukama yawa ekigambo, abakazi ababuulira ebigambo ly'eggye eringi. Bakabaka b'eggye badduka. Omukazi asigala eka y'agaba omunyago. Muligalamira mu bisibo by'endiga, ng'ebiwaawaatiro by'ejjiba ebibikkibwako effeeza, n'ebyoya byalyo ebiriko ezzaabu emmyufu. Omuyinza w'ebintu byonna bwe yasaasaanyiza omwo bakabaka, kyalinga omuzira bwe gutonnya mu Zalumooni. Olusozi Basani lwe lusozi lwa Katonda, olusozi Basani lwe lusozi oluwanvu. Kiki ekibaluziimuuza mmwe ensozi empanvu, olusozi Katonda lwe yayagala okulutuulako? Weewaawo Mukama anaalutuulangako emirembe gyonna. Amagaali ga Mukama bwe 10,000, ze 10,000. Mukama ali mu ago nga ku Sinaayi mu watukuvu. Olinnye waggulu, osibye obusibe bwo, oweereddwa ebirabo mu bantu, era ne mu bajeemu, Mukama Katonda alyoka atuulenga wamu nabo. Mukama atenderezebwenga, atusulira omuguggu gwaffe buli lunaku. Ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Katonda ye Katonda ow'okuwonyanga gye tuli, era yakuwa Mukama ye nannyini kuwonya mu kufa. Naye Katonda alifumita omutwe gw'abalabe be, n'obwezinge obuliko enviiri obwa buli muntu anyiikira okuzza omusango. Mukama yayogera nti, ndikomyawo okuva mu Basani, ndibakomyawo okuva mu buziba bw'ennyanja. Olyoke onnyike ekigere kyo mu musaayi, olulimi lw'embwazo lubeerenga n'omugabo gwalwo eri abalabe bo. Balabye bw'otambula, ayi Katonda, gwe Katonda wange, Kabaka wange, bw'otambula ng'oyingira mu watukuvu. Abayimbi bakulembedde, abakubi b'ennanga bagoberedde, wakati mu bawala abakuba ebitaasa. Mwebalize Katonda mu bibiina, ye Mukama, mwe ab'oluzzi lwa Isirayiri. Waliwo Benyamini omuto abafuga, waliwo abalangira ba Yuda n'abateesa nabo, waliwo abalangira ba Zebbulooni, abalangira ba Nafutaali. Katonda wo alagidde amaanyi go, onywezenga, ayi Katonda, kiwatukolera. Olwa yeekaalu yo eri mu Yerusaalemi, bakabaka kye banaavanga bakuleetera ebirabo. Onenye ensolo ey'omu bitoogo, ente ennyingi eza sseddume n'ennyana ez'amawanga, ng'olinnyirira ebitundu eby'effeeza n'ebigere byo, asaasaanyizza amawanga agasanyukira entalo. Abalangira baliva mu Misiri, Kuusi eryanguwa okugola emikono gye eri Katonda. Muyimbire Katonda mmwe amatwale g'ensi, kale muyimbe okutendereza Mukama. Oyo yeebagala ku ggulu eriri waggulu w'eggulu, eryabaawo edda n'edda lyonna. Laba ayogera n'eddoboozi lye, ly'eddoboozi ery'amaanyi. Mumuwe Katonda amaanyi, obulungi bwe bufuga Isirayiri, n'amaanyi ge gali mu ggulu. Ayi Katonda, oli wa ntiisa ng'oyima mu bifo bye ebitukuvu. Katonda wa Isirayiri yawa amaanyi n'obuyinza abantu be. Katonda yeebazibwe.